toyinako kizibu kyogenda kusanga abafunye akalimu mu COVID nga COVID we yaze gwe nofuna akalimu tukwagala nnyo naawe tukuyozayoza nonyo omulimu mulimu Uganda endayina mukikyali tumuyozayoza nga siba luiseeyo nga bulijjo era mukimanyi bulungi nnyo nti akalulu kasembedde tubajjukiza akalulu kasembedde abeesimbyemu abawulidde abaze okwawula bululu bwa Kyagulanyi we waawadde buli omwalina rayiti okuba nga yeesimbawo baweze bameruka nga butiko bagenda kuwera amakumi aga nziramu abeesimbye balina okugenda kuba nga bagenda kuwera amakumi aga bonna babeere nga beesimbye ku Kyagulanyi bonna babeere nga bayonoona bululu mu opozisioni Museveni agambye nga ekibadde aba opozisioni babaddemu abantu 13 bonna babugabanyi waliwe mbasingide ku bitundu ana oba nkaaga ku buli 10 wamali babadde bangi babugabanyi kitegeeza ki nti mubo bangambe yongeza volume atampulire yamanyi alwaliro obusimu gw'okukadde Yes! Bade bagamba nti mubo! Bwe bagenda okwesimba bamukisha muntu babesige ba waliwo ono yani oli yakisinga ebigere waliwo ono omwami yakisinga ebigere bya mbonyi yani oyo sibayika buleeta mubo! Abasinga bagyeyo dde baasa nziramu statement yenu mubo! Besige mukisha muntu Oya kisinge bigere byakusimaye bya pasta mbonyo kabuleta bali bonna abesimisibayi bomushana abasinga bagiye de basa ngo mulimu gwabo gwa kuchiki gubera nga basikiriza era bagenda kulimba nti mu byalo gye bava waliwo ababalonze nenga togira ku bantu nga basona nakuweza abamu na bantu baweza 10 nga babagala ngenda kujukiza gomne Uganda atana kan nega takocho mukulembeze wange nchange na kuba ku CBS wichika katako kendo ku CBS nira bomusajja wange waba kuba Why no baba? So babu when you have a rang in the day and have a kuti and again with CBS. So please and remember Ndomukule Mbeze and Chagina kuira ku CBS. So chip kakatako Okube ranga. Chikakatako kube rango chunina ku CBS no mukule mbeze waf. I can do in a cover Bobby Wine, Abavoka, and I see the Gabo Bobby Wine, making a shoe at the Gabo Wine, covering Tom Fuka, and Gabo Bobby Wine, and Manalico J. Bassa, which I know when you're born, go, why you opposition, but you can't see any question is over. Bobby, I can have found another person who is seen, but I know who's. Yeah, you have problem, I know it to question. When you go people power, she might never see me about Ganya, but never J. Bassa. Women are reminded, say, Gamma, she will never J. Bassa. Tewali yobi no bakina mukisha muntu abadde oyo abana damu siku lwakasoko kulaba jayino kujja ko museveni mukisha muntu abana museveni mu siku baro wana rwana tande batta abantu mukisha muntu kama akasoko kulaba miaka sasa kuita baina kujja ko chalimu uyo mukisha muntu omulabe ko kalwo koyo kirisa kirisa ndege za chimukube ko mukubija siruba ga muluba ali mu buke mugire ko mutikinge bobo wayi no formula uyo yabaira ngale museveni bali ka kuswani yembo ndabe ba Bolaba mukisha muntu sibayi bido bido bigundi babe sibayi freedom of alliance group ya bega ebyita gasia oyito wa yoka rubona biba mu yarwana dele mu 7 batu kumbula abantu batagirenda ino mujja zoita ga munna maji ku mtembe zoita ga muntu wa buli jja ino mu chimango aba oyo kirisa besi je mwagi de bitundu bina ebye bya 70 nga tayita mu kusaba nkwega ili de mwakoma okirisa obwaka bundo bunna butufu bolaba besi je kalu tokezana okamukombya kunya dena kanosoka tokamu Nera besige bwakoma u wendegera lero tibeze kuya ola longa badda tufira ku Facebook ndi wa Museve kwanze ndudde okikiza ti besige dadda ali musitoli za Museve ndudde mu nesite ne chinne myo ku kutegera wachi omusajja ona abakoma u so wakomera mu nakirisa baba be ba majjayo kuba yomu ya tugamba yakwa ne statement na tugamba ne sura kujja ku Museve ni kaluka ya komye okola ki bali kuyina mu kalulu so besige wakoma nga kola da statement ye ndo sura kujja ku Museve ni mu kalulu kwali ati sababu wayi mu kusoka besige video yange no chimaji omanyi ndi mutabani wo wakola statement gamba Museve tajiba mu kalulu tugenda mu kalulu bili abiri mu gumu obono nachi bo mulaba ko kirisa kirisa todamu kamukombya kungenze kumulala wale kwaita kabuleta
Eyemboye mujira bakoje baita simanyi kabuleta. Uyo musajjo osemye munabule goita kabuleta, musajjo yakolera musebenyi. Omusajjo yabadde kubanga dene nyonga musebenyi amukozesa. Ero musajjo mumwegendereze nnyo. Nyo bali mukakundi ne pastor mbonye ngene abagamba musajja pastor mbonye zebanga ngakolera musebenyi mwale mukumbuka. Uyo kabuleta tatoruza ati ndo kankubuzi ogenda kujja ko musebenyi ngo kisinga bigere byave yoga yokisinga bigere.